zibu wamwamuulizaako nga nawulidde bagamba muno yagaita yeetaaga ssaala bali bulungi ne mukyala we kyenva mbagamba nti naye yeetaaga ki ategeera dde engulu takyategeerera engulu so mu byonna byetusaba byonna kati ensonga z'omukwano mu ggwanga muno zeetaaga ssaala zonna zikwasiza ki bane tuzigatta oba mu matching tezetaaga kutambula tezetaaga mu maanyi gonna naye katonda nga tumu kubanga jjukira ensonga y'omukazi erimu ebintu bingi erimu okuswala tusooke tuwulire eddoboozi lino tukomewo balamusizza bassebo ne bannyabo mugyebaleko emirimu yenze omutaka Ssebwato Julius era nga yenze eyali chairman w'omukolo gw'omwami Bruno Betty gwe mulaba wano n'omukyala Teddy Nassolo. Omukolo ogwo nze yaguteekateeka mpaka kutuuka kujjayo omukyala ewaka. Ebigambo ebitambula ku social media bingi era abangi mubadde mwebuuza naye ddala kituufu Bruno asobola okubeera emabega w'ekintu kino ekikolwa ekyobukopi ekyokwekandagga tugende ku buko batuddize ebintu byaffe eyo no si enkola yaffe ng'abantu abagunjufu era abantu abayivu byonna biyinza okubeera nga bigenda mu maaso mubiwulira ku TikTok mubiwulira wonna abatandisewo emboozi eyo bassebo ne bannyabo nze yali bedde akulemberamu ekikwekweto ky'okugamba nti tubanje ebyaffe naye sinnakyogerako yadde okirowoozaako kubanga bano baagalana nga bwe mukimanyi nti abaagalana basobola okufunamu obutakkaanya naye tekitegeeza nti baawukanye. Bruno Betty ne mukyala we bali mu mbeera nnungi ddala sebo abantu babuulire omumbejja naawe muli mu mbeera ki? Tetulina buzibu n'akattini n'akattini yadde simanyi bigambo gye mbijja abamu munoonya likes munoonya views simanyi oli mabega webino ebibungesebwa nti ogendagenda kubanja bintu. Bruno Betty natuuzibwa nakuzibwa nabuulirirwa ntegeera kagamba nze nyimira kyamugenda nkiba ebintu Bruno Betty nze muzzukulu wa mukumbandi nedda bannange zatuboga sisobola mutuukako sisobola tekirimu tetuli bakopi nnyo kutuukaawo sisobola tekirimu. So ensonga eyo nkulu nnyo naddala okuva mu kamwa kw'omugole kati nfunye points 2 naddala okugesookoleke naddala nga kigenda mu bukoddomi ye nanyini mukazi tayagala kukola ki yeekanulirawo maaso tayagalangako ku bintu kale okwawukana bayawukana naye ebintu tabyagala era ali ne mukyala we and now those are two different webakubuuza Saymore zino nekubuuza n'ogamba ndi ne mukyala wange wendeeta statement endala nti oyagala kukima bintu bagambye nti ebintu tubikwase Mukama Katonda byatutabuseeko ebyomukwano kuba by the time you saw ne mukyala wo muli bulungi bwendeeta statement wamaggwa ebintu wandyagadde obikima olina okukomentingako eyo statement already muli bulungi ate okima byaki Mami yagambye yatuuzibwa. Bannaye tusabire basabire. Efe ebintu byagafa abasonda ebintu byagafa. Kuno omugole yali wakusonda nnyo naye ebintu bireke. Tusabire basabire. Naye ate n'omugole gwe wawasiza mu wiiki emu era aba wakusonda. Tusabire basabire. Ebintu ebimu bikwasa Mukama Katonda. Olaba nze mbikwasa Katonda. Naye kaakati kiri bwe kiti okutumala ffe wanati tuli bakulaba wano mu Uganda ffe tetuwuliriza bigambo. Temujjala bakitawo kifaananyi kya Teddy ng'ali ne Bruno. Kire mujja kiraba. Ekibadde kisobola okuleeta ku Teddy alabe ku kifaananyi kye kwe kusigala nga tubanja ebintu family etiye. Ama Bruno gwe kwata ka video tajja kaba ng'oli ne mukyala wo omulungi omumbejja Nassolo tajja kaba wa kyemusobola okukolera Bruno musabire Bruno. Mukama Katonda tukwasa Bruno tumanye embeera gy'ayitamu ya mukwano. Mukama gwe watonda laavu n'ogiwa omusajja n'ogiwa omukazi kati ffe tukole ki? Tujja labikanga abalogo okutandika okulemerako nti Bruno tayagala na mukazi gwe waki tufaanana ng'abalogo gatamu ne musumba. Mukama Katonda ne musumba tumutadde mu mikono gye gwe watonda laavu gwe wagireetera okubanga nti gyekoma okukula ate olumweta mamu kati ffe tukole tutya omuntu naafuna laavu empya Mukama ate batugamba nti ate kino ate ng'akawala kamyufu naye Mukama olina ekyama kyoteeka mu bawala abato naye Mukama byonna tubitadde mu mikono gyo ffe bitulemeredde amiina kamyufu ate kawala kaanimpu
n'ebyo namu ngeri tubitadde mikono okera kuma kyo omwana n'ovuma mukazi munno obukadde laba naye bwokaddiwa ne bakuzzaako omuntu ogwo agenda akaddiya mu bulamu bw'enseeno oli muto nga tonnalaba kato kyekyo awo bwe buzibu olimbaoko nga buno bwana bwintani tebunnajja mukama kano bera tubitadde mikono kubanga tutabuddwa ffe tukole tutya ekigambo se siriddamu kuyisa mukama nti mukazi munnange mukulu naye byonna tusaba ti mukama katonda bisirike bibenga bifu tugende wa Dr. Hildamani yenga munyiivu sinabadde musoto